mukwano gwange omulungi omulabi wa program Bible egamba kyensanyusa okusinkana kuno okulabako olunaku olwaleero mu ddiiro lya wootudde sinakindi ku mulimu wootudde oba oli ku ofiisi oba oli ludda wa wonna nze nsanyusa busanyusa okumanya nti n'otweyunzeeko ne ku lunaku olwaleero okulaba nga tusinkana mu puroguramu eno nga bwe twakigamba nti tujja kubeerangako buli sande ku ssaawa emu webala okutuukiriza endagaano eyo n'obeera nga totuukidde mu budde gwakyali ewala nkugamba sambyasambyako osembere kumpi kubanga ddala twetaaga okutandikira wamu okuyiga oleme kubaako kyosubwa mu bigambo bino ebyolwaleero nkulisaayo nkwebaza okuyita mu wiiki ennaku omukaaga gye tukubye emabega n'ebyo mukama by'asobodde okuwanguza n'oyitamu weewaawo nga mmanyi nti olina n'ebisoomooza byosisinkanye nemu byonna twebaza katonda kubanga abeerawo ku lwaffe okutuwanguza mu nsonga zonna kale bwe tuba tutuuse ku sande ng'eno nga tutandika wiiki weewaawo ddala tumwebaza kubanga ebulungi n'ekisa kye bibeerera emirembe gyonna morina mutebi mbeerawo mu puroguramu eno okwaniriza naye nga njagala okwanirizako mu ngeri enjawulo mukwano gwange gwe yakatweyungako omulundi ogusookedde ddala nga leero lw'osoose okutweyungako tukusanyukiddeko mu ngeri enjawulo weebale kweyunga ku nsi ey'abamanyi era abaagala okweyongera okutegeera ensonga z'ebigambo bya katonda tubeerawo bulijjo ne bayibuli nga ye mubuulizi omukulu kubanga yeekiikirira katonda waffe omukulu okututegeeza ebigambo ebikulu bye twetaaga okuyiga n'okutegeera n'olwaleero njagala kukwaniriza tugenda kubikkula mu kitabo kya kubikkulirwa tugende mu ssuula eya 22 tunokoleyo olunyiriro lw'18 nga lugamba nti ntegeeza buli awulira ebigambo eby'obulanzi ebiri mu kitabo kino nti alibyongerako katonda alimwongerako ebibonyobonyo ebiwandiikiddwa mu kitabo kino era buli alikendeeza ku bigambo by'obulanzi ebiri mu kitabo kino katonda alimuggyako omugabo gwe ogw'ebibala eby'omuti ogw'obulamu n'ogw'omu kibuga ekitukuvu ebyogerwako mu kitabo kino kuno n'okulinga kulabula bayibuli ya katonda egamba teyongerwako ate era tekendeezebwako tolina kyogattako tolina kyotoolako kubanga kyemalirira katonda bwe yakyogera ne kiggwa kati ogenda kwongerako ki ate oba bw'abanga ye mumanyi yamanyi enkomeero ku ntandikwa n'amanyi entandikwa n'enkomeero gye binaggweera kati gw'oba ogenda kuteesa ki mukwano gwange soka naye atugambye nti nno oyo alibijjako aligezaako bikendeeza mu ntegeera ne mu nnyinyonnyola atusubizza nti waliwo ekibonerezo waliwo ekikolimo naye agambye nti ate oyo alibikwata y'alina omukisa nze nonkwagaliza omukisa ogwo mukwano gwange kubanga kyansonga okukwata ebigambo bino mu byonna ebiraba byonna tuyinza obibikola naye bino byebinaakusubwa odiba osubidde obulamu obutaggwaawo naye ekyo kikafuwa okutuukako gwe mukwano gwange alaba puroguramu eno kubanga kyekyagituteesaawo tulabe nti nno tubeera mu mbeera etegeera byonna nga tetulina kye tweyeekwasa nti tetwamanya kale nkwanirizaako tuula ntende kalira naye nga bulijjo njagala naawe onyambeko mulabi wange twaniriza omusumba waffe olwaleero naye yatuuse ddamusumba Ivan Sebagamukama waffe yeebazibwe tusanyusa okulabako amiina nange nsanyusa okubasanga amiina muli mutya ku 3 BA kwetuli musumba mukama waffe yeebazibwe afaayo nnyo abatulaba mwenna nsanyusa okubalaba mu linnya lya Yesu mukama yeebala okubakuuma n'okubalabirira sister Maureen twagala okwebaza abantu ababuuza ebibuuzo kituufu n'abeekuumidde ku TV kituufu nnyo mu mbeera gyonna mwe tuyise ne babeera nga beekuumidde ku TV eno batukola bulungi mukama twagala okumwebaza wow. twagala okwebaza abo abategeezaako abalala nti puroguramu eno egenda mu maaso ne bawuliriza egaziye abantu tuwulira responses eziva mu bintu eby'enjawulo ne mumawanga ag'ebweru twebaza abatugobeera nga bali ku YouTube abo ntwagala okubajjukiza tebalina kwerabira ku subscribinga ku YouTube channel eya Vento Production buli kapya konna akagwayo babere nga bakalaba komenti ezo noozisoma nnyo ezimu zirimu n'ebibuuzo nonga nti musumba batubuuziza wano mu komenti bawandiise era ebibuuzo ebimu banange batukola bulungi waliwo abali ku TikTok abalaba clips ezo nabo batukola bulungi
wali wabali ku Facebook batukola bulungi wali abalabira ku app ya Avento Media kwebali balabira ku app weyo nabo banange bebali ne website kwetuli olwekyo bane twagala okubaza buli muntu atugoberera tusaba Mukama abawenye omukisa ate mwe mutukumidde wano wanga singa tembuuza bibuuzo omugaso gwaffe ogw'okubeera wano emyaka gigenda mweji mwesatu nga tuli wano bwekiba tigigenda kumpi kusukkamu olwekyo tubeebaza Mukama abo omukisa naffe twesiimye nnyo okubaweereza amiina naye ate era katwala omukisa mukwano gwange gw'oba omumanyi nti watweyungako nga twatandika dda nkusaba nga nkwegayira ddayo genda ku YouTube otekemu ekigambo Avento Productions owanuleyo programu yaffe Bible yegamba ki erimu ebibuuzo byonna okuva gye byatandikira n'okutuusa we tutuusa olwaleero kubanga mikwano neetegereza nti waliwo ebibuuzo ebimu ebijja ng'ate twabiddamu kodda kakati kikola amakulu ate n'okwongera okwetegereza singa oddayo okwo newe n'olaba programs okuva kwesookera dda n'ogenda ng'osigobeera nga bwe zibadde zijja zitambula ojja kusanga nga n'ebibuuzo ebimu by'obadde weebuuza nga ddala twabikwatako dda so nga ate tulina n'ebipya ebingi ebiyingirawo kale twekuumire ku mutindo tulabe nga tutambuliramu musumba tandike programu n'okusaba Yesu gwe mugezi asinga abagezi bonna teri n'omu abikula kigambo ky'okukisoma nga taweereddwa amagezi agava gy'oli ayinza okukinnyonnyola kkiriza omwoyo omutukuvu atuluŋŋamye kubanga eby'omwoyo bitegeerwa mwoyo si ffeffe kane n'abagenda okuwuliriza na ffenna tulungamizibwe wamu tusobole okutegeera ebigambo bino nga bigendereddwamu okutukyusa okufaanana okugoberera ate n'olw'obulokozi ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye amiina. Tugenda kutandika n'ekibuuzo kyaffe ekisooka musomba omulabi yatubuuzizza ku nsonga y'okwatula programu waliwo gye twayogerako okwatulaokwenenya n'okwatula ebibi n'agamba nti ku nsonga y'okwatula ebigambo bye batwatuza bwe biba nga si bituufu nga bwe twayogera luli agamba nti naye singa omuntu yeenenya n'aleka ebikolwa bya sitaani ng'agamba nti neenenyeza ebikolwa bya sitaani ebibi aba tamaze kwenenya n'okwatula ebibi bye muli mundaaye bwe twali nga tunnyonnyola ku kibuuzo ekyo abataasobola kugoberera tuyinza obbawaako puliyambu entono ku kyo twagamba nti okwatula okwenenya oba okwenenya okwatula n'okusonyiyibwa bitambulira wamu era byonna bikolebwa mu kiseera kyekimu teweenenya ku mande n'oyatula ku Wednesday ate n'osonyiyibwa ku Friday byonna bisatu bikolebwa omulundi gumu era nga byonna tubifuna kuva mu kisa kya Katonda nakwagala kwe ekyatulagirwa ku musaalaba gwa Yesu Kristo buli akkiriza nti omusaalaba gwa Yesu bwali bulamu obuweebwayo ku lw'ebibi by'okusonyiyibwa n'anakuwalira ekibi kye kubanga kikosezza enkolagana ne Katonda n'akyatula mu maaso ga Katonda ng'akabonero akalaga nti amaliridde okukireka butereevu afuna okusonyiyibwa ekyo n'ekyawandiikibwa twakisoma nti abika kusobya kwe taliraba mukisa ng'erabiri 8:13 abika kusobya kwe taliraba mukisa naye akwatula n'akuleka alifuna okusaasibwa kakati ekyo twayigiriza nga tugamba nti okwatula kwonna okulala okutali okwo kwatula kwa kibiina ky'abantu oba ddiini naye nga kwatula okutatutwala mu bulokozi oluusi okutuyingiza mu kintu ekirala gamba nalabayo abaatula muli kasita ayingira mu kibinja ekyo ng'atandika okutambula nju ku nju munnange mori nakwagalira omusajja nakwagalira omusajja era kakati abaana be nazaala mulimu mutabani wammwe kakati ate ndoza naye atulira ne bba temunnange wategedde abaana bana basatu balaba tekuli wuwo n'ogu n'omu kati okwatula okufaananako bwe kutyo kwatula okutalokola kwatula okufaanananga okulengoosa naye nga kwatula okwonoona bayibuli kyeva egamba nti ekibi kyaffe tukyatulirenga Mukama lwaki kubanga ye Katonda tagenda kuriyakitinganga nze ng'oŋŋamye nti abaana si bange
yajja kusonyiwa ane ibya bisangule nze bawo gogamba mbo abana sibange nze siri Katonda aa oletedde abana obuzibu nango ndetedde obuzibu amaka gasanyiwo majambi yagavuddeyo kati abana amba kugobeza katokwa tulokufana kote kugasa kati tuva kati si mutuufu omuntu yeka goyino kwatulira ekibinga muntu yoyo gwokosezza n'amanya bawa akitegedde nti abaana si babe buvunaanyizibwa bwo okwenenya mu maaso ge kubanga ategedde nti omusobezza bwaba tategedde nti omusobezza okwenenya ako tekwetaagisa gyali kyetwagamba akukiwale okwenenya kw'omwonoonyi eri Katonda tekwetaagisa singa okwonoona kwali tekukosa Katonda n'olw'okuba okwonoona kutta enkolagana yo ne Katonda kyewava wabeerawo obwetaavu obw'okwenenya mu maaso ge kaakati bwebanga nze sitegedde nti abaana si bange onkoseze onkoze eki naye anti waliwo okulumirizibwa ekibi bw'olumirizibwa ekibi okyatuliranga Katonda kubanga oyo yakisonyiwa oyo yakisiimuula era yatereeza n'omutima ogusaliddwa omusango era yagenda okunnula tulumirizibwanga kibi n'ogenda eri baana bo tibane baana bange embeenenyezo osiiye taata wammwe era bana tutandika kwogera bintu bitategeta kubanga abaana tobasobyanga ne taata waabwe tobusobya oba basobya basobya mu butamanya obwabwe balekereyo bwe bali kimanya ne bategeera nti obasobezza awo kati ovunaanyizibwa okwenenya kitegeeza otegeereddwa kati ovunaanyizibwa okuzza enkolagana kyava gamba ndi nga tonnabakusaba genda osooke weenenyeze muganda ogwo wasobya olw'okujja osinze wano mukama akkiriza okusaba ku kakati ekyo twannyonnyola netugamba nti mu bayibuli tetulinayo bantu balina kwatula bwe kutyo naye kakati musomba era nga ddooza twogeremu kano katono nnyo kati mukwenenya okufaanana bwe kutyo siyinza kugamba nti nno olina embeera n'agabi gange ne ŋŋamba ndabeera tebajja kuntegeera ne nnyongerera ddala mu maaso ne ŋŋenda nga mbikola naye nga mmanyi nti kasitambeera smart kyekigambo kyeba kiina kikitegeeza oli smart eriyamba oli smart eribbaawo ate eri Katonda kiki kyokka okujja ng'ogamba nti onaba ne smart eri Katonda naye oba tobe smart eri Katonda oteekwa okwenenya ekibi ekirekire oli alaba ne munzikiza ne giweekwese kyo kyengeza kutegeeza kiki nti okwenenyeza Katonda kutuleetera n'okuzimba enkolagana ne bantu bannaffe naye ne tugamba nti tetuwalo n'abalala abaatula ng'ate batula kwatula kwa ddiini olwaleero nze sebagala ndokose n'ebirala kati ebyo nabyo tugamba nti ebyo nabyo bigambo bugambo eby'abantu tebirina ebiri mu Bayibuli teri omuntu gwe bayatuza mu njatuza eyo wabula ddiini yateekawo ekintu kyayo kisobola okugiyamba okuyingiza abantu omanyi buli nakugamba nti bw'otunulira mu byafaayo by'eddiini n'enzikiriza kituyita the history of religion beliefs cultures n'ebirala buli buwangwa bwonna buzimbawo ekintu gye tuyita identification mark oba identifying mark kyova olaba nti NRM eteekawo kkala kyenvu nti si kulwanga ogiyingiramu ne batakutegeera oba onaabeera wamu ng'ogirimu ne batamanya nuupu nayo neeteekawo ezaayo ndaba batera okwambala ebimyufu balina n'obukoofiira era oli kasita akassaako ng'omanya oyo wa nuupu DP naye eyina kiragala kati mu kalucha ne societies z'abantu buli bantu abakola ekibiina banoonya identifying mark kati mulimu ne bannaffe abaakola ekibiina nga kiyitibwa balokole kati banoonya kiki Maulini ky'anaakola afuuke ffe bagamba nti aka kyetuba tukola mukimanyi katumwatuze katuteekewo okwatula naye ng'okwatula kwe bateekawo tekugoberedde kulungamizibwa kwa Bayibuli kati okulungamizibwa kwa Bayibuli okwe twagala okunyweza era twakunnyonnyola luli tugamba nti okwatula okutwala omuntu mu bulokozi kwe kwatula obwebibi eri Katonda so si lwaleero bana ennaku z'omwezi aa ebibi abantu saagala bivumirira nti bibi lwa bayagala obyogera byogere naye akimanye nti bw'amala okubyogera ebyo agenda akola okwatula okutuufu okunamusonyisa eri Katonda kati fayinalo n'abuuzizza nti kati menjogera obwogezi nti ekigambo nenenyeza nenyogera muli munda yange nze nenenyeza byonna mbasenenyeza oba wenenyeza
but on condition njagala osome nyiriri wa neshoka barumi bili olwokuna njagala uta osome barumi barumi bili olwokuna bili olwokuna condition ni cheshoka ngo yatulanti nenenyeza bili olwokuna cheki no kulembera agamba atya barumi agambye ntino oba obanga temukoraje oba onyomye ho onyomye obugagga obo bulungi bo bo bombefu no kugumikiriza otyo ngatomanyi kibwa katonda bukuleta mukwenenya bukuleta mukwenenya bwoga no kwenenya obo onyomye obulungi bwa katonda obulungi bwa katonda bwe butuleta mukwenenya ekibuzo ekisoka ngo mu byenenya kyekino ategedde nti katonda mulungi era wakisa omuntu asobola okwenenya ngaatidde bivaamu si bulungi bwa katonda diba ne katonda wakisa nagati ha singa senenya wano omuliro oli tatya bubbi takoye kutemula takoye bwenzi naye olw'okuba bw'atabwenenya bagenda mwokya kati n'abeera omwenzi atabukola ontegedde ontegedde akantu ako omubbi abadde agenda okubba abadde aweta bw'ati n'alengera poliisi n'atambula butambuzi mukungujjo ng'abadde agenda eri obeera mubbi atabbye kati condition one ng'oyingira mu kwenenya oli mubi atakoze kibi oba oli mwonoonyi arabye obulungi bwa katonda that's the question that's the first thing toyogera bogezi ti nenenyeza wenenya ku lwaki bwe wenenya okutya omusango okwenenya kwa bulimba galiyo okwenenya kubaita okwenenya nga gundi yetuga okimanye yabigere ebigo byokwenenya yuda ndidde omusa ndidde olukwe mu musayo ogutalina muki musango yuda yayogera ebigambo ebyenenya nga tabyogera wakunakuwalira kibi ng'abyogera lwakutya musango yenjawulo gwe wenaali eye yenenya simanya nenenyeza nenenyeza question one bulungi bwa katonda bwe bukushika mu kwenenya oba otya musango nsomba tugaziyize ku bulungi bwa katonda obulungi bwa katonda bwe buno kubanga omuntu ayinza okugamba kitegeeza ki obulungi bwa katonda bwe buno olina omukwano ne katonda omusobeza wali obaddeko ne mukwano gwo n'omusobya owulira obulumi bw'owulira ng'osobezza your best friend oyinza okwebaka n'olinda enkeera oyinza okulinda enkeera oyinza okugaa nakikola omwaka ogujja oyinza okufuna ku bigenda okuvaamu bw'okosa mukwano gwo kosti yonna eyokuzza enkolagana oli redi okugisasula kati ekyo bayita obulungi bwa katonda nze mbudde wansi oba ontemako omutwe guteme naye ngaonsonyiye singa ffena okwenenya tugenda bwetti eri mukama kwegamba obulungi bwa katonda buno bukuleetera okulaba obuzito bw'ekibi obubbi buno n'ogamba nti omuntuomulungiwakikitukoza ekibi ekifaanana omuntu omulungi bw'ati andabiridde nandekera omukka ogw'obulamu nenziba n'okunkwata ne batankwata nze nkyagenda mu maaso ne bino siyinza kukosa katonda wange yusufu kye yayogera siyinza kwonoona kwenkanidde wano nenyonoona ku katonda sinning against god yusufu ekibi akitunuulira nga kikolwa ku katonda talina ngeri gyatankolagana na mukwano gwe nfanfe amukuumidde mu misiri n'amuweeramu omukisa bantu ali mukomera ekibaita okwenenya okw'amazima naye tulina abantu abalina okwenenya okw'ekiyayeyaye batya misango benenyayo leero napalapalanya gugunsingidde ddala nenenya ebibi byange atudde mu katebaawo
alimu gunsingi didala. Chayogera gunsingi didala. Alisa itinga. Repentance. Na yengo liyari wako. Sichara. Taraba burumi wakati uwe na katonda. Alimu gunsingi didala. Mba siba. Naguna umezi wako siba. Kwene nyama zambi gona. Kati ya habo. Chivakora. Si kwene nyakutufu. O kwene nyakutufu kekuli lango. Kuseza mukama. Ngalo cha yagala nakunda mugo oyinzo kole ensobi ku mukwano gono yagala ojiddemu tosobola mukwano go okujja kera ngo sayo yagadde era kusala okujja ko gabanna ngo ina chitu gofe gofe enga dalabo banga dalo mu manyi ntio omwagala akwagala akoledde ebirungi webale yobade tosola kwe kwetu sako nola banga akalewo mu mbeera zonna bw'omusobi ogamba bw'omusobi oyinza okukidda noga n'ogwokubiri n'ogwokusatu ne wiike jano ddamu kyekimu amazima tosobola kaakati bw'olabanga tuddiŋŋana ng'omanya twenenya kutya musango ate olaba ne bwekuba kwenenya okwo toyinza agamba nti no bwe seenenye ama tajja kupaaawaikakade waliwe yagamba nti ze ninda lwenfa ng'emmotoka yange entemye bweti muzaayo eddakiika bbiri awe ngenda okwogerera mukama nsonyiwira wano ebintu byokwenenya si byakuleekaana omuntu eyenenya kubanga emmotoka emutemye abuzaayo eddakiika bbiri afe okwokwenenya kufu naye kano takuwulira kanti tawulira kwenenya kwakiko ekyo okw'abantu abatidde omusango katonda awulira kwenenya okw'abantu abakyaye ekibi ng'era baagala okukireka okawulidde akantu ako kati musumba tugireyo nakano kubanga Yesu yatugamba okwono nakutandikira eno mu birowoozo kufubutuka kati ko tuyungira okwenenya okwo osobola okuziyiza ekintu ekibadde kitandikidde eno mbogo kaakati olw'okuba nti ekibi kitandikira mu birowoozo yes okwenenya kulina amaanyi agakyusa engeri gye tulabamu ekibi bw'otunuulira Yusufu bwe yatunuulira ekibi eky'obwenzi kye yali agenda okukola ne muka Potifa endaba ye yakyuka ku lw'okwagala kwalina eri Katonda obuzibu bwe tulina olwaleero awasibuka ekibi tewakyukanga naye ate ku mimwa twatula tusonyiwe kitegeeza nti wano wagenda kusigala wakyayonoona Katonda ayagala okwenenya kwa Maureen kumukyuse ye Katonda talina buzibu na Maureen yamwagalanga ne Maureen tanaba na kujja naye ayagala okwenenya kukyusa Ssebaggala okwenenya tekukyusa Katonda n'atandika okunjagala okwenenya tekukyusa Katonda naga maama nga akaabye bamalayika bambi musangula ebibi okwenenya ngeri ya Bukristaayo ekyusa omwonoonyi kyovala nti Yona bwe yeenenya Katonda jeri Yona akyuke Isirayiri bwe yeenenya katajerise karatanda buzibu na Yona amumanyi n'obunafu bwe naye ayagala Yona ayige kati okwenenya kusomesa nze kukyusa nze kugendera ddala wali awasibuka ekibi ne kulongoosaawo bwe kuti ne saagala kuddamu kukikola nate okwenenya bwe kutankola mu mulimu ogwo obebenyimira ku stage olwaleero Ssebaggala ndokose simana lokka mu 18 evumivumu mboozi bitwa nyola wana abantu mboneredde nze nejjusa olwaleero ngoli wali mu kanisa otudde mbu wejjusa please abantu batwale okwenenyanga kintu kikulu it is the transformation of the heart kati okwenenya bwe kutankyusa kuba tekungasizza okwenenya bwe kutankyusa basi kufunyeemu so kale katumbawumba ekibuuzo kino tumuddamu bwe tuti wabanga nayogera ekigambo okwenenya akyogerere mu ndaba gye tunnyonnyoleddemu bw'akyogerera mu ndaba eyo nga tali siting nga kiri siting nakukyogera nga bakimuwandiikidde bayibuli egamba nti bwe twatula ebibi byaffe yewa amazima era mutuukirivu okutusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako byonna ebitali byakutuukire kitoofu ate n'owewunye musumba nti okwatula kuli kwe tugambye okw'omu mutima okukyusa omutima yes kufuuka antidote kugema nkugambye kugema je kugema kuga noga buli lwoba nga atandika kirowooza kuti kugema kirowooza na kochi veke ekyo kugema endowooza embi ndowooza singa twali bwetu tyo kusumba ndowooza tetwali kugema nze nakulirako wano suli ne kugamba twaliwo omuntu eyankolera omulimu ogumu naye n'agukola na bufere bwe yagukola n'obufere
ngate muntu wange mukwano gwange amanyi nena agukola mbufere natalika nokuntia bwenadda mu kufuna omulimu gwegumu yegwe nayita ye oyi nyine yamfera okakasa gwe nayita nemugama tyo manyi tukatugenda kuongerako jangu tutandike nenga yakitegera ndinamutegera era nange nicho mugama nena akimanya naye nkugambye okuva lwe yadda tukole yetere takolanga yonsobi orabye okwenenya nokusonywa bibikola kale ekyo katonda kya yagala erisebagala that's what he's looking for. Not to run away forever. And forever. No, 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 no. Now, kugamba nti nzoyo nsojiwa. Kalonda yagala muli nadde. Kiri kiterere. Batambule. Amen. Atoyanza nyere yanze byamusomba. Mkwano gwange nsonga yo julide. Noza yensonga rachino katonda. Kugamba mujja tutese fendi. Kubanga akimanyi nti tulibono nyigoge mazima atenga tetugenda kulekerawo. Naye ayagala okutugema ekibi ekyo. Kugamba tutuke ku mbeera. Nti bwewene nye chibi cho chituka no chitegero buzito bwacho no manya chigenda kuletawo consequences. Exactly. Atezo zosobola okwewala singo vero okoledde mbutufu bwe kigambo ky'okwene nyanga bwe tukinyonyodde. Mukama atuwe kiso kutambulanga bwe kigambo ekigambo ekyo abagalwa. Tuvemo obunanfusi, tuvemo okwerimba. Tolimba Katonda ngoloza nti oliawo nti wenenya wejjusiza obera werimbye weka. Naye Mukama atuse ku nkolagana ya namaddala. Yejagala tukeko nga tuyita mukwene nnyo kutuufu. Toyanziza. Omulabi wange katusoke tuwummulemu katono nnyo nate tukomewo. Twongere ku mboozi eno. Emikolo mingi egikolebwa mu kanisa ya Seventh Adventist Church. Ebitongole bingi ebikola obutaweera okulaba nga gituukiriza emiramwa gy'ekkanisa ya Seventh Adventist Church. Y'ensonga lwaki 3ABN TV ekutuusako program ebifa mu kanisa yo. Gye tutambula ne tufeffetta emikolo egy'enjawulo ne tugikutuusaako. Emikolo egy'abakyala, egy'abaana, egy'abavubuka, egy'Adventist Men, awamu n'emikolo emirala gyonna egy'ekkanisa. Ku 3ABN TV buli lwa Sande ku 3:00 ez'ekiro tugenda kuba tukutuusaako pulogulaamu ebifa mu kkanisa. Wotegerera emikolo egy'enjawulo egiri mu kkanisa ya Seventh Adventist Church. Bw'ojooli gye wasubiddwa ate ne tugikutuusaako n'osobola okuba ng'atoogifunira ddala awooli. Tosiba pulogulaamu ebifa mu kkanisa yo buli lwa Sande 3:00 ez'ekiro ku 3ABN TV. Nange omuwolezaawo Albert Akawa. Kayo nnyo mulabi wange okuva mu kuwummulamu okwo kansuubire nti n'ensonga ezo zitutaddewaawo zirabye ozitegedde kubanga 3ABN tubeera ne programs nnyingi ez'enjawulo ate nga za mugaso nnyo gy'oli. Kyenva nkusaba nti gyekuumireko ojja kuyiga bingi, ojja kulaba nga bingi ebikyukawo mu bulamu bwo olw'ensonga za programs ezi ez'enjawulo ze tukuleetera. Naye nga tugenda mu maaso gwe yakatweyungako oli mu program Bible egamba ki tutudde wano Maureen ne Musumba Ivani tusunsula ensonga nga bwe mujja muzituludeetera mu bibuuzo bye mbeera mutuweereza. Tweyanziza nnyo Isaac Musanje otukoze bulungi ku kibuuzo ekisoose ekya programu eno. Naye katugende tulabe Musinguzi Dani agamba atya. Musinguzi Dani ono wembalwa Namugongo abuuzizza ekibuuzo ng'agamba nti Bible egamba nti abakazi tebakomanga nviiri naye kati mu biro bino ne mu kkanisa yaffe ya SDA abakazi bazisibira ddala. Agamba waliwo olunyiriri olubalagira olubawagira okukola ekyo. Tumwebaza olw'ekibuuzo ate mu Seventh Sunday mu Advent. Bwali. Yebale okubuuza. Akibuuza akibuuzizza nga tasinziira ku kuyigiriza kwaffe ng'aba Advent. Oba okwa Bayibuli naye ng'asinziira ku ngeri gy'alabamu n'engeri gy'ategeeramu olunyiriri kye lutegeeza.
yesembe jemba denja galo kutandisa. Okay. Sikuruwa, hey. Nga abantu laba balo uoza. Hey. Nti abadi vya ntipajini njigiriza, nti abakazi tipasiba mviri. Okay. Hey, aa, yote tujirina, tujirina mge njigiriza. Okay. Mnjigiriza za fezo na terimu. Mm. Atera, nemu kunyonyola kwa furu njiriri, olwe kusa koro, yede njinyonyola terimu etyo. Na ye, buli mtu wa yine dembo ukulaba ibitu, wadu mtu wa biranga baraba mkazi asibie mviri, alaba anga aa. Tichisanyi. Kazi asibati mvidi. Kazi inakubana mvidi nto. Rachasibi mvidi katiyo na yeji ali. Nga waliwa mtu wa inzu kula batia. Racho musumba tayamba de koti. Nga butayamba la koti. Utachari musumba. Msaji talina mkoti musumba wakati yondaba. Na yesi insomesa. Hade si njikiriza. However, buli mtu wa entitled. Kuopinioni. Ukulaba angapo yandia gado kulaba ichintu. Na yechi runja abuziza. Ayongero funo kutangazibwa kwecho njagade soke njogereje abantu bamanyi kwecho okay. Abadi event we bayimiride nese jja kusomesa nyo ku bad event tujja kusomesa nga tuli mu kanisa okay. Kasomesa ku bible kubanga oza ti bible yegamba chi ye program ya fe kakano uchigambe echo njagaddo okunyunyuza ne byawandikibwa bino bakolinse kyo kubiri bakolinse kisoka 10 ero 14 ne 15 talisa bakolinse 10 Bakolinse kisoka 14. Re 14 ne 15 agamba atya? 14. Mhm. Mhm agamba. Obuzalirwa na bokka tebubayigiriza ngo tebubayigiriza ngo tebuzalirwa na bokka tebubayigiriza ngo musajja bwakuze enviri zimuswaza. Otyo? 15. Otyo? Naye omukazi bwakuze enviri kye kitibwa gyali. Kubanga yawebwe mvirize mu kifo kyekyambalo. Kanebo oko mao. Ne wankubadde ngomuwandisi Paulo. Ebbaluwa zetusoma yayina abantu baziwandikira. Ekyo kimu kiyina okumanya okutegeerwa. Okay. Paulo bwe yalinga awandika ebbaluwa ya Efeso. Tuleme kutawaana kwerimba nti yali awandikira banna Uganda. Teyatulina na mu mutwe gwe. Paulo yali awandikira Efeso. Na yebe ya wandi ikirabe Efeso. Lokuwa biya arunga mizi wakatonda. Ato wafefe na. Nebi ya biya gendiri abe Efeso. Nebi fe kanisi ndana zona. Bicha atugasa. Era na fe tuvieta aga. Olo kutambula mbola mogurungi. Hakuna konja gade yonko ugeri. Na yewa muwandi isi. Jajita wandi ikiraba na Uganda. Kati wobo somanga Bible. Oji somanga mubu wangu wabuwayo. Kati wabu yali ya wandi ikiraba Korinso. Baina issues. Olumu kulutalo lwali lusinga obunene Bakolinso. Kyekigambo ekiyitibwa abakyala enviiri n'okwebikka ku mitwe. Okuweereza kati mbuwangwa bwa Bakolinso batawaanyizibwa nnyo. Kubanga Corinth was a city ngeri multicultural. Nga bw'olaba kati Dubai ey'ekiseera kino. Corinth kyekimu ku kibuga ekyali eky'ebyobusuubuzi mu kiseera kya Paulo. Kati nga mulimu abantu abamawanga. Kyovuga nti bbaluwa za Corinso nnene. Okusinga ebbaluwa endala zonna zirimu aspects mwemuli ebirabo by'ennimi mwemuli abogere ennimi ezitategeerekeka mwemuli obuwango obw'enjawulo obulya bibulya mwemuli abakuuma ennaku ez'enjawulo mwemuli abawaaye abali ebiweereddwayo eri balubaale mwemuli abakyala okwebikka Bakolinso ayina ensonga nnyingi Paulo z'ayogerako mu kanisa eyo olw'obuwango obwetabise kati obuwango omu obwayiika mu Kolinso nga buyigiriza nti abakyala bali nfiiriya. Obuwango bonga bwa abantu abava mu Middle East na dala abayudaya abapesia na abalala saidi eyo abakyala nuko batwe babalwanga kati babajja mu Corinth mu Macedonia ne Europe neno mu West basanga yo liberal society abantu bali influenced by the Roman Empire abali liberal kati bibirite bamanyi buwanga kati bali bagamba kazi banabeno bajje mbiri bazibiseko ukaza yimirira ate ukaza yimirira ate maso gaba sajja omukazi na yimirira maso gaba sajja abawarabu obaba yudaya omukazi asomesani gora bako Yesu ngayino muyigirizo omukazi buwangu sigamante bali yo kati obuwangu bwe butomera ganye bade mpa background yo runyiriri olo kati Paulo chavatani ko kwadressing ensonge ezimu amna gati akale mwe abakazi musirike musirike olodembe mu kanisa obute bwesita za bantu abakazi musirike nga babamwe bali babulira bamuli banebibuzo
Baya muna tani kukugeda mkanisa. Waliwa bagendo kujivamu. Echo kubidi. Baya muna tani kukugeda. Ulu sensonga ya wentufu. Abachara mwogeda yogeda nyo. Badichi masaja chibagama. Abachara muna mwe betu mwogedele ugedele wano. Aja kugere bintu ebi inji. Ato kwe wali ngambo no kusikomu gwane bintu ebi tategele. Abachara banyumize wano. Bana nyumize ange wabu. Wano basirika. Abasaja basomese. Awala naganti. Mwikeko kumitwe. Kale seja bagana. Kugira na ye. Kale bogenda maseri. Lukubati abasajja wano bagama. Ati omukazi waimira masa akulete lechibi. Sabu ni yusungi yu. Omukazi waimira maso kaba saji. Abalete lechibi chokwe gomba. Bebu wangu uli midu isi ne walala. Kale kabagama ati omukazi waimira maso kafe. Tebe deza. Nganu kwebi kati yebisi. Omukazi na yebi kula maso kaba saji. Ayagala kutulete lechibi chakwenda. Katipa ulo naga akari. Kakati kala abakazi. Mugenanga mukusoma mubikeko kumichi abasibu mubikeko kale barabeko wanuka babere bamativu naye awota baba malera na okubuka ateba wasabana bawasabana tenga bebisi kakati Paulo Paulo kino kya addressinga esonga zali muziri kalucho teteziri nyo theological naye ali mukutereza buwangu obweta bisi kati niku nsonga ya wano bwetyo bwejja nti abakyala kati bwe batuuka ku nviiri nakyo kiri mu buwangwa kati wanagambye nti waki ndusomi amanye nti abakyala enviiri zaabwe Katonda yazibawanga mukisa it is a blessing wonna webali ne bataba bazungu n'abafirika era enviiri z'abakyala zanjawulo abasajja fe betuzikuza ebintu bitabuka. Na ye, java gameti, nemubu wangwa, nemubikura. Kalipa wala nyonyora mbikura na buwangwa. Okay. Okusinza kucha nyonyora, tichitufu, abachare, viliza, weza akura mpamvu. Katiche chiti wachawe. Orecha abachara, bavu na njizu kukurungo senviliza we. No kuzira vilida. Mukama te yaziba wera weriri. Yaziba wange chambalo. Kubiambalo vyo no mukazi vyalina. Nenviri chitundu kubiambalo. Yesu ngacho mchala azinaza. Nateka mukazi gu. Nazi kora buwati. Nazi kwa atina kwa guru. Nazi siba muku bitutua. Echo chambalo chi. Nga uoteleze saati. Omuchara uoteleza nenviri. Okay. Kani msumba tugamenti okuzisiba. Kakati. Chitundu kuntule kano. Kakati. Okusiba enviri. Hey. Chitundu. Mukurabi nita cho yambala. Okay. Kakati obuzibu buvawa. Obuzibu tebuli ku mukyala kulongoosa nviiri ze na kuzitereza. Kubanga kyambalo era omukazi yennaali eyo bw'abeera ng'akwala leka enviiri ze ne zimasuka. Nezisanekana okuvaamu evvu Katonda yagana enviiri. Katonda n'atazitereza akoze bubi. Lwaki enviiri kyambalo kye? Mukama kye yamuwa akirongoose alabike bulungi. Naye ensobi evaawa. Katigenda mu Petero kisooke sura 3. Labo obuzibu we buva mu kusiba enviiri. Era lwaki kanisa ya Advent erina amagezi geewa ku nsonga ezo. Ssatu. Olunyiriri. Angoseko ne kabayibuli kano. Ayinza n'okuba ku n'ebigo byekajjayo. Olunyiriri. Olunyiriri lwa kusatu. Paka ku lwokutaano Petero ekisooka. Okay. Obuyonjo bwammwe tebubanga bwa kungulu. Otyo. Obwo okulanga enviiri. Aha. N'okunaanika ezzaabu. Olidda kantu wako. N'okwambala engoye. Naye omuntu ow'omwoyo atalabika. Mu kyambalo ekitayononeka. Gwe mwoyo omuwombeefu omuteefu. Aha. Gwe gw'omuwendo omungi mu maaso ga Katonda. Olwokutaano. Kubanga bwe batyo edda. Era n'abakazi abatukuvu basuubiranga Katonda bwe beeyonjanga nga bagondera babbaabwe bennyini. Kaakati kankusomee ne mu Luganda luno. Okweyonja kwammwe kulemenga kuba mu bya kungulu. Okay. Mu misono gy'enviiri n'egy'amajolobera aga zaabu. Neje vya ambalo. Na ye kube kwa mumutima munda. Okwe yonja. Okuta yononeka. Okomo yomu ombefu. Eromu tefu. Okokwe kwa mwende nyo. Mumaso ga Katonda.
kakati wano wetu wanagamba boba weyo njayonje ne jukiro kuyonjo wo munda gwontegedde kati tuyigidde wamu kati kanisa ya Advent omubuzo ono agamba why doesn't the Adventist church or why does do them discourage kati fe mukanisa ya Advent ugamba ro kuba obuyonjo bwa Maureen buli nakuba bwa munda era Katonda bwasiima focus on the inside kale kanisa ya Advent kyeve kubiriza abantu baayo tebotandika ng'okunoonya emisono gy'enviiri n'okukola byonna byonna okweyonja kakasa tyosose munda mukama talina kyanyumirwa ku nviiri zo ez'okungulu ezo ffe tuzinyumirwa nze ntunulira enviiri za Maureen oba ez'omukazi omulala yenna ne ngamba nti asibye akaviiri akalungi naye tebakulimba nti muggulu walirali interested mu design y'enviiri zo olw'okuba ffenna tutunuulidde eggulu ng'era ekkanisa y'Abadiventi etwala bantu mu ggulu ebyo byokka ebibatuusayo byetunuulira eky'abantu kyebatamanyi Seventh-day Adventist Church is a movement, it is not a religion. Tuli mugendo ogutwala abantu mu ggulu ebitabatwala ffe tetubitunuulira era tubagamba bw'oba osobola n'okubivaako bikole ki biveeko kasita bituuka ku ssanga bigenda nakukulemesa okuyonja munda okimanyi nti kati olwaleero abakazi bafokasinze ku buyonjo obw'okungulu bwayogedde wano okwenanika zaabu n'emisono gy'enviiri n'egy'engoye okusinga omuntu w'omuntu ogenda mu bwakabaka bwa Katonda ekyo nnimbye kati kanisa ya Advents bw'evaayo n'egamba nti come on muve ku by'emisono sona ebyo mutunuulire ekigambo mukole mwoyo eyo munaabirowoozaako oluvannyuma eba terimbye however tekuganye kukola by'oyagala singa byombi obituukiriza singa otuukiriza mu ekyo ekyokubiri kyenjagala okusembyayo nga ziremu ekibuuzo kino era bakolinsa ekisooka kkumi asatu mu lumu soma kumi asatu mu lumu agamba atya kumi asatu mu lumu agambye bakolinsa ekisooka kkumi asatu mu lumu kale obanga mulya obanga munywa obanga mukola ekigambo kyonna kyonna mukolenga byonna olw'ekitiibwa kya Katonda olira wano bwe wawoma kale byonna bye munaakolanga oba kulya oba kunywa mubikolenga nga mugendereramu olira agambako kigendera ate kino mubikolenga nga mugendereramu kuweesa Katonda kitiibwa olidde oluganda olwo kati ffe kyetugamba ffe kkanisa ya Advent kyesomesa naye bw'oba ogenda kutereeza nviiri zo mukama yeebale zikuwanga kyambalo era ziyonje naye kakasa ndi wojjirayo omutwe mu saaluuni bwoti nga buli agutunulako asinza Katonda naye bw'ofuluma mu saaluuni ng'osasamadde ng'abantu balaba rastafaria nga omutwe gwe abantu bagutunuulira balaba rasita balaba owakabi balaba ganja balaba dengyamaani omukyala bw'ofuluma mu saaluuni eno waakakobe eno wamyufu eno waaka eno walinga waliyo omuliroliro eno emabega kaakati aba ne bakutunuulira nga totegeerekeka kyeŋŋamba kasita onvaayo n'enviiri mu saaluuni nga zisasamaza bantu nga tezigendereddwamu kuwa Katonda kiki ffe tugamba ekkanisa nti nedda ebyo tobikola and we are right because that's what the Bible teaches so in summary nga tuddamu ekibuuzo kino Bible tegaanako mukyala kuyonja nviiri ze naddala ng'aziyonja musumba kubanga lwo n'abazisiba ate nebabeera bakyafu kyeŋŋambye era wali ate n'abazisiba anazo ne zitaama kajye tuva tugamba nti omukyala ayonja akaviiriko mukama yakakuwa naye bw'oba okayonja tunuulira ebintu bimeka ekisooka toyonja akaviiri ne kakwerabiza okuyonja munda ekyokubiri tokayonjanga ng'ogereddemu nsi kulaba ggwe bagenda kundabanga bwenkasibye bagenda kundaba awo naye bw'okayonja Katonda weebwe kiki ekitiibwa yonja nviiri siba. Amen.
Wali mutawana. Amina. Tweyanza nyo msoba, tweyanza ke mkwano gwange. Chibuza chonga chibada chitutawanya. Chibada chitutawanya. Kaka na ye mwe. Actually msomba. Nuzalwe twatuuka. Kanyongere kwa katono kukwa. Walwe twatuuka. Nga watu gamati. Ebintu bya tukoze soko sibe mvi. Nili tuletera danger. Katugambe miguwa jetulanga. Nebi fana kwa vitu. Nti material kwa babi kolamu. Na ye mbu tatu use bulungi. Walwe ya tuka ne kwa kusente gamati. Bamu samiri lako. Udyo. So kakati. Okuiga kuno kulabika ko obatu netaga yo program endala kiki tuyetaga yo za program nga tu focusize maspect ya bya kwambala na mviri ne bidala yes kubanga nacho chiri mu danger bwe tubanga dala yes ye tukoze sebi munga bituletera okulwala emitwe no labo lina alwala ne bizigo bingi yes. Ne government tujisanga babikutte nibaga bine bizigo katale tubijje ko olubulebwe bilete eri aba yes so kati ndoza ya de we are promoting into mbidi sichibi na yendo ze that we should tread carefully tutambulenga wege ndeleza bichibi yoteka kumutwe kuwango mbili kweye karu ya katonda walue ya ganti chino champiti ida konti bietu siba kumitwe molusi bitu tuza kone mizi mweji tugando kutenge ile chino mta katonda ayo ayinzo kubanga ayinzo kubanga ya ina phobia edio kusibida dale mbili nga hii ya kuchawida dala mbili ya kula yoka research msoma ya detailed research yes tunyinyotongero gazia osongeno butufu bweso bizana kuleta kuba kugu bamanye bizige ebyo nabone batu yambako na yenga kitugamba anti mu bufunze okwekolako nolabika bulungi si kikyamu kasta principles esatu ezo zikoberera principle shoko okwekolako okwokunguru kakulema okutta okwekolako okwomunda principle yokubiri byonna bikole nga buli anakutunuulira ng'omaze okwekolako tagenda kulaba ggwe naye ng'agenda kulaba Katonda oyo gw'osinza ekyokusatu buli kyeweekolako kyonna kakasa tekireka omubiri gwo nga mulamu kubanga yeekaalu yaani ya Katonda. The moment you follow those three principles we call it modesty. Abadventu kiyita modesty. Neri uli gwe ngambe gwe njoku someseza mu kanisa. Gwe mba mu kanisa kati ngateje someseza. Kati nchiletera mu element ya temperance. Okay. Kani tujita ku modesty. Chiche bayita obwegendereza n'okusaana. But for now tuli ku Bible yegamba ki. Okusiba enviri si kibi. Teri gwe kigenda gana kuyingira gulu. Na ye agobere bide bimeka? Ebisatu. Bekolonyo. Koa. Tweyanza nyo tweyanza yege msomba. Mudachika za face gade yo msomba. Katu anjulidemu. Echibuzo cha mkwano gafechi necha agambie. Nti mukanisa ya SDA. Tukirizibu ya bakaziba fe. Okukoze senkole ya chizara gumba. Nimanyiki duanga family planning. Nima kwa dengo wado chilaba anga chinene. Na yongela kono kukola divorce. Okwa ukana. Kakati. Moses erugazi. Ndoza nti Moses ekibuuza akibuuziza naye ekyokuddamu oleda akirina. Wale ekibuuzo ky'obuuza nga n'ekyokuddamu kiri ku mmeeza. Kubanga byonna byabuuza twali tubisomesezaako. Olwa tekinologiya okukula kye tuyita technological advancement. Waliwo ebintu ebitandise okujja. Nga n'okumanya kwabo abali mbyawandiikibwa nga bawandiika. Nga kwali tekusobola kutuukayo. Ndowooza ku basajja nga bano nga bazuukidde. Olwaleero ne balaba essimu. Ne balaba WhatsApp. Ng'omuntu onyiga video call n'okubira Maureen mu New York. Ate n'omulabira ddala ne face ye. In real time. Real time sigamba nti yakikoze dda kati kyeragawa. Bano bandikkiriza. Ekyo Mukama kye yagamba Daniel. Bika kubitabo bino. Bino siwi ya mulembe go. Amagezi gagenda kweyongera. Gwegenda wefiri. Okay. Bino. Binene. Katichiche ngeza kugamba mchino. Tekinona jebu agenza akura. Atandisho kubanti. Chetuita ethics. Kwa chetuita Bible ethics. Bible yeigirize mpisa neneisa. Na ye mpisa neneisa. Bible yeigiriza mbu wangwa wachisera chayo. Kati tu ina principles zetu jamu nga kuchibuzo chituvako. Ezo zetu koze sana ewa feno. Na yengo buwangwa buwawuka na mu. Kampe chokoda bidako. Okay. Echa iti wanga modesty. Mubishera bya Bible.
kakata siye modest mbisera byaffe. Echa iti wanga omuchala ayamba nomurunji muruku mureda atano katichichi chari aplike bokati actually katino yamba lakati ngo muchala waruku mureda natu ayamba langa mbugo sisi tu ayamba langa wano mbuganda katu wakata morini uruku wakata kuda yoku modeste wesivoru mbugo wachimanyi newesivoru mbugo nukula programu ya bantu wa ina fobia kwa mbugo nukula programu eno ngo yamba deru mbugo mbo yamba langa muchala waruku mureda abidi bantu bada mku jiraba nizi tetwada mukubala bechi sana atabanga kukiriza muntu kubera kuambala busamiza na sunnata ko kusoma bible tabanga kukiriza muntu kuambala nga atamanyi byate ko kuambala uyinzo to kwesibwa olubugongo ngo mufu. Oh my god, ntegerekese burungi olubugo lwali ngo olugoyi muriko murenda 10 kati olwa lero bwe utabalwa mukongozi lubalwa mufu kalaba ethics bezichuka kali chebayita ngo mulunga mululi kati chicho akola checho okwambala obulungi tekivaawo naye engeri y'okwambala egenda ekyuka okusinziira mu mbeera nga bwe zijja lwaki nsooseeko eyo nti n'ekigambo kino kya contraceptives kola ez'ekizaala gumba nakyo bwe kiri bayibuli we yawandiikirwa ng'amagezi ag'okweziyiza okuzaala agaliwo olwaleero tegaliiwo katoginenya y'ensonga lwaki terina lunyiriri lwonna lwogera ku contraceptives. Naye mulimu principle mu yomunda ezisobola okutuyamba okufuna ekifaananyi ekyekigambo ekyenkola ez'ekizaala gumba. Kituufu Katonda bwe yatonda omuntu Adamu ne Kaawa ekimu kwebyo ekyabatonza babeerewo is to procreate nabo mubo mubeemu okutonda okulala tukita procreate naye si ekyo kyokka n'ebirala bingi Katonda bye yali atondedde omuntu olw'ekyo okuzaala si kukyamu era omuntu ayina eddembe okuzaala aino yabagamba mwale naye banga bali tebanna bakwala nse ino okujula naye ekigambo nti mugende muzaale mwale mujuzensi mujirie botunulira command yeyo ne wankubadde ngo okuzaala kyekyangu wano mu Africa okutegeranga nti kyagamba bannaffe no bangi eri ate bosiba kiraba nno ekigambo nti go be fruitful and multiply. Ekigambo kye kiri directly attached ku biological birth. Bwogenda deep into Hebrew language kama bado mukisa nesoma ku lulimi lwa advanced stage. Bwogenda wansi mu lulimi olw'Ebbulaniya ebigambo ebiri awo birina kakwate katono nnyo n'okusindika abaana mu ddwaliro. Ebigambo ebiri awo bigambo ebijjayo ekifaananyi ekyomuti nga bwe gugenda gweyongera nga gwala nga gulya ne gufuuka omunene kale Katonda agamba nti omuntu newankubadde nga amutonze na mukazi bokka babiri mubo munda ataddemu entonokezo principle nti bajja kubeera ekintu ekinene mu nsi bagijjuza amagezi bagijjuze influence bajijuze buli kimu. In other words, mwentiko eyobutonzi ye Katonda kyagamba. Not necessarily kusindika baana mulago. Kino kyentegedde musomba mu kyoyo. Mukugenda okulya ensi. Kulya ensi. Tujiridde. Netukola ennyonyi. Tujiridde. Netukola amasimu. Tujiridde. Netuzimba skyscraper. Ebitaaliwo. Ekigambo kyozu nkiri sabudiu. Mujijure omuntu wajude ensi mu buli aspect gogogwe mpologoma olaba zijudewa kujjako kubeera mu nsiko kale zaamaanyi nnyo zikanga ne kujjako kubeera mu Serengeti wali National Park nendala nazirabako eri mu kidepo ne walala zijudewe walala era empologoma ogimanyiiko ekyo kujja okugimanya nti eri mu nsiko era bwoba ojagala it is only man
Karona ngachaga manti mumori ni mulimu principle for her to become so great. Wow. Principle katonda jiyateka mumuntu to become great. Echo unyisa chilichimu. That is infinite. Tekoma. Olulodo omuntu weruli koma. Mori ni guwa gendo ukwe komia. Ogamendi zeche sobora. Kubera chankwanzi. Nimeka soli. Njogera jempulira jeboogera. Naddala abadduga. Tutuuka okufa. Obwongo bwaffe tetukubukozesezaako yadde F1%. Ndozo kitegedde. Mbogenda okusanga omuntu ku kyolowooza kinotaddewo. Nga walina obusobozi obukola ebingi. N'omuntu eyakasinza okukola ebisinga obunene abasajja bagaba abagezi ba Elon Musk n'abalala. Tebannakozesa yadde kimu kyakutaano. Ku busobozi Katonda bwe yabawa. Era bw'olabanga ng'oli wuwo weezinzaawo mu karuumu kano talina problemu yagamba go multiply be fruitful naye nga bw'omultiplyinga omultiplyinga ruumu emu kakati totandika kwekwasa Katonda kubanga n'abalina ruumu ana nabo bantu nga ggwe ate nabo baabazaala era omuntu naku balina essaawa abiri mwezi era balina n'omusaayi gwa redi kanozo ontegedde kakati abantu baffe loko baddugavu bazazi bwe baraba ati mugende muzaale bo baraba kusindika bana naye Katonda yategeeza kiri kati zolunyira obwe dusoma ndukugeranga omuwandisi omwebulaniya waluwandika so singa fa bazazi betwagala okululaba kati mbufunze olwokuba nti ekibuzo kino kiwanvu maybe mprogramu ya feddako kati sababu tulaba they will tune in again tufufuna obugazi wacho naye in summary enkola ez'ekizaala Katonda bwe yazi Katonda amagezi bwegageze geyongera nezijja kati bwe zijja Katonda bwe yatutonda n'atuteeka mu nsi teyatutuma kuzaala koka nedda okuzaala oku Katonda yakuteeka mukusa obungi bw'abaana betuzaala obo Katonda yabuteeka mukusalawo kwaffe kye tuyita human will and choice n'okusinziira ku busobozi kw'okuzaala omwana okuli mu buyinza bwe naye okusalawo bameka b'onoozaala ekyo Katonda yakiteeka mu kumanya kwaffe na busobozi bwaffe n'akirekera Morini kalokuba muwadde obusobozi obuzaala kati Morini abukozese nga bw'alowoozezza Morini asobola okusalawo ti buli mwaka nteekewo kolata mulina kumutawaana naye n'enkola y'omubiri yennyini njennyini ekulaga tetosobola kuzaala buli jjiri kuvaamu omanyi lwaki bwe kitobwe kiri omubiri bwe gukulaga nti abaana bonna si bakuzaalibwa kubanga buli muntu batugamba nti avirejire omukazi emyaka gy'amala nga tatuuka ku menopause afulumya amagi agasooka ebikumi ebimeka buli muntu yandiba n'abaana bina kitegeeza bogama kando yatutuma kuzaala era bogama yatutuma kuzaala era musango bwetugaana okuzaala olukati buli mukazi agenda kusibwa muggulu kubanga yakuwa amagi bimeka n'ozaalako munaana amala wagalekawa wachi gonna gonna tegafuuka abaana oba ntegerekese bulungi so okuzaala kuli mu buyinza bwa Katonda naye bameka na ddi na wa nani ebyo bibyo gwasalawo ti kati Morini ngenda kufumbirwa gundi kugenda okuzaalamu ekyo si kya Katonda gwasalawo ti kati kanzaale mu November mpumulemu nzaale ne mu December ebyo bibyo naye obuyinza bw'okuzaala abaana obwo bubwe naye kuzaalanga buli luvannyuma lwa myaka ebiri ekyo kikyo ogwo mutwe gwo kati gwe gukweyimirira awo era bw'otagukozesa bw'obuyinza obw'okuzaala bw'oyabukuwa kati gw'amanyi no mbirisimashini. Mubufunze. You've already in principle answered the question. Though it tugenze in the biblical perspective. But we are saying giving birth is in God's power. And he has given it to us as humans. But when? Where? How? Whom? Is a question is za Katonda. Is za Morini. Era yaziddamu era bw'ogamba njaga kuzaala mu muzungu kalotanyiza kugaana era ng'ozaala mu muzungu
Itaina buzibu wona. Obo we waka tuonda we ya tulekera tukoze se. Kati onte gede. Okay. Hey. Tuyanza nyo msumba tuyanze. Gubudabu no butukola bubinyo. Na embozi zingwa zichawo manga zinyuma. Na ye mkwano gwange chino chitegedenti ndo mukama bwawe yatuwa obusobozi bwonna. Ya gamba. Bwe yali ateka teka olusuku Aden. Yateka teka maka. Exactly. Yateka teka maka gataddemu abantu bana ababiri okusulanga mu okubira mwe banaalira mwe banasanyukiranga. Na ye bweru wa Aden waliyo ense nene gye bali bayina okulya, gye bali bayina okufuula ennimiro, gye bali bayina okugaziya bajabe nga bagikulaakulanya. Kati okuzaala kuno kwe twogerako ekyalese ekibuuzo kino. Nti zaala okusinziira ku busobozi bw'ogenda okulabirira. Ekyo kiriko gy'oli. Kati bw'obanga tolina busobozi bulabirira baana babiri, obaagaza ki? Bw'obanga tolina busobozi bw'okuzaala kusukka abaana basatu, oba obaagaza ki? In fact, waliwo n'okuzaala omu naye n'akufuukira ekizibu. Bw'ozaala waaki? Kituufu. Gw'otosobole kulabirira. Waliwo n'asalawo n'agamba nti nze kanzaale ku myaka 14. Era principle yo ya Katonda y'okuzaala yotagaana. Naye gw'azaaliddwa ku 14. Ozadde mwana ki? Nga taata wa 15. Ozadde mwana ki? Ozadde ki? Ky'ekibuuzo. Tweyanziza bannange ndowooza nga bwe tusuubizza tujja kitandikira mu program ejja. Naye tweyanziza obudde bwe mutuwadde mikwano. Okubeerawo mu pulogulaamu y'olwaleero abatubuuliza ebibuuzo ebyo mutukoze bulungi nnyo naye kansuubire nti ne ku Sande jja tujja kubaawo ensonga zino tuzongereyo obudde bugenze musumba tetugenda kutumira kituufu naye tujja batumira tubaagala nnyo mikwano gyaffe mwebale nnyo okubeera nti pulogulaamu yaffe Bayibuli egamba kimujagala naye mweyongere mu maaso n'okujagazisa abalala katusabe Mukama tukwebaza kubanga otuwadde ebigambo ebiwo mu lwaleero gwasobola tusomesa okuva mu byo tuyigirize tuwe omukisha nno n'abalabe program eno bawe omukisha n'omulundi ogujja tusinkane mu buweereza buno ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye amen, amen. Tubaagala nnyo Mukama abatukuumire abatuweere omukisa tusinkane Sande ejja.